Boluganda mukama yebazwe. Praise the Lord. Mukama akumye nkomyewe kuleta ku kigambo kya fete tusharinga eri mukama waffe Kristo no mwana Katonda omulamu. Nkirese Katonda kansubire yabakuma Yesu waffe mulungi ekiseera kyonna. Era nga bw'omunoonya omulaba. Era abamwagala ayagala abo nabo abamwagala. Era n'abo banyiikira okumunoonya bamulaba. So omunoonya alabika munoonya Boluganda. Kirese ekigambo kyaffe mukama yebazwe. Era ekigambo kyaffe leero kigenda kubanga tugenda kijja mu Zabbuli. Naye nga tetunnabasiba kigambo kyaffe Aboluganda tulina okusooka okusabako katini ne tusobola okubanga tuyingira mu kigambo kyaffe n'omusaayi gwa mukama waffe Kristo n'omwana Katonda omulamu twewombekeko tusobole okusaba mu kigambo kino. Ayi mukama waffe Kristo n'omwana Katonda omulamu tukwebaza okubanga otulungamiza okuba wano mukama taata mu maaso go mukama kitaffe. Era nga tusaba mukama otuggulirawo amatugo n'amaaso go otulabe mukama kitaffe nga tuzze mu maaso go kuweereza ekigambo kino mukama otulungamye mu kumanya ne mu kutegeera. Sitaani yena agala otuyingire mukama gala amatu gaffe ag'omubiri ogula amatu gaffe ag'omwoyo osobole otulungamya Yesu Kristo Munazaalesi. Ayi mwoyo mutukuvu tubikkeko ekitangala kyo eri emizimu gyonna egikwata obwongo waffe tuleme okubanga tuwulira ekigambo kya mukama Katonda waffe kubanga ekigambo kya mukama yemmere y'obulamu bwaffe yemmere y'omwoyo gwaffe. So mukama kitaffe tukwebaza okubanga otulese wano tukavalinga leero tuyise mu kino ekigambo tusobole okumanya n'oyo atanalokoka asobole okulungamiza mu kino ekigambo asobole okutegeera nti Yesu ye mulokozi we era ye yatufiirira ku nsi mu linnya lya mukama waffe Kristo n'omwana Katonda omulamu amiina. So Aboluganda ekigambo kyaffe tugenda kijja mu Zabbuli ng'ekigambo kino kigamba tugenda kijja mu Zabbuli 27 verse 1 to 3. Zabbuli abamanyi bona Psalms chapter 23 verse 1 to 3. Usegera. So Aboluganda ekigambo kyaffe olunyiriri olusooka Aboluganda kitandika bwe kiti kitandike bati the Lord is my light and my salvation. I will fear no one. The Lord protects me from all danger. I will never be afraid. Eyo mu Luganda egamba bweti. Eyo mu Luganda egamba bweti. Eyo mu Luganda eyogera bweti yaitire kamba somere eyo mu Luganda namwe mukiwulire bwe kigambo bwe kiyogera kigamba eyo mu Luganda egamba nti Mukama gwe musana gwange n'obulokozi bwange gwe naatyanga yani. Aboluganda agezaako kugamba atya Mukama ye musana gwe ye mulokozi we gwanaatya yani. Aboluganda ng'olina Mukama mutima gw'otya yani. Otya bulabe ki tewali bizibu biki nedda kubanga olina omulokozi wo eyakufiiririra. Olina omulwanyi wo kabaka w'abakabaka eyakufiirira asobola okukumalako ebizibu byonna ebyo by'olowooza. Okiwulira tosobola kubanga ogamba oyagala Mukama oyina Mukama ngero beero gamba nti Mukama ye musana gwange ye mulokozi wange naye ate ng'ekizibu bwe kijja ng'okankana ogamba kigenda kulyawo ate nga oyina Mukama oyina Yesu Kristo Munazaalesi nga ye mulokozi wo agenze n'akugamba bw'ati nti gwe musana gwe gwanaatya yani. Mukama ge maanyi gwe Mukama ge maanyi ag'obulamu bwange anaakankanya yani. Anamukankanya yani nga Mukama ge maanyi ge. Ng'olina Mukama akukankanya yani ng'olina Mukama abalabe bo be baani tewali kubanga Yesu wali mu bulamu bwo yakulokola. Yesu yabeererawo Dawudi bwe baamukanyuga mu mpologoma teyatya kuba yali amanyi Mukama ge maanyi ge agenda kumutaasa. Mesaki Abenego Shadraka bwe babakanyuga mu kikomi nga baganya okusinza ekifaananyi baamanya nti nabo babakanyugayo balina omulokozi era yakka n'abalokola. Okikulya kati ng'olina kabaka w'abakabaka Yesu kennyini yakugamba I am the Omega, Alpha, the first, the last,
the beginning and the end, the truth and the way. So teri mulala buluganda tewali ngeri yonna sitaani oba bikinedda yakugambye ye mazima ate ye kkubo lyo. N'obwotetenkanya n'ogenda w'ebizibu n'ebigenda n'otetenkanya ogenda kubikiriza nga Mukama Katonda wo ye bulamu bwo. Tewali mulala. Yesu Kristo yatufiiririra bwe bulamu bwaffe. Tuve mu kwebuzaabuza abamu tukimanyi nti Mukama ye mulokozi waffe naye n'oyagala osala shortcut olwaki olwatayagala kugumiikiriza. Mukama waffe tulina okugumiikiriza. Katonda waffe bwe tumusaba tulina okugumiikiriza. Ebiseera ebisinga tusaba ku ndowooza yaffe. Kitaffe agira mu ngeri ye tajja ku lulwo olw'endowooza yo nedda. So olina okwambala okugumiikiriza. Bw'oba omanyi Mukama ye mulokozi wo ekizibu kivuddewo. Abooluganda lindirira Mukama nga bw'osaba. Bw'okoola Yesu Mukama agenda kulengera. Agenda kujja kulokola mangu kubanga yagamba mu kyawandiikibwa nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya bandaba. Gy'okanyo nyiikira Mukama okunoonya Mukama oli mu kizibu sina kizibu. Ne bw'aba akugiddewo ekizibu abooluganda nyiikira okunoonya Mukama. Love God, love Jesus kubanga ye yatulokola. Okiwulira ye yatufiiririra yatuwaayo buli kimu. Engule ey'amagwa gye baamwambaza yali emuluma. Emisumali gye baamukomerera gyali gimuluma. Ennyama gye baamukuba n'eyulika yali emuluma. Naye yawaayo asobole okutwala emitango gyaffe gyonna gyonna ebikolemu byonna tusobole okumuyitanga atutaase buli kizibu kye tulina. Naye ffe tetulina kwagala, tetulina bugumiikiriza. Tumwagala lwa kizibu. Ekizibu bw'akijjawo ne tudduka ne tuva mu kkubo lye ne tugenda kuba atugiddewo ekyo kye tukola ki. Bwe tumala okuddamu okugwa ne tumujjukira nedda. That is not love. Which means oba oyagala Katonda omwagalako ki? Bintu. So kyova olabaku ono yagamba Mukama gwe musana gwe ge maanyi ge gw'anaatya yaani anaamukankanya yaani. Abooluganda nga Mukama ye musana gwo ge maanyi go. Obwavu kye ki mu bulamu bwo ng'ate yayavuwala ffe tufuuka abagagga. Okiwulira? Mukama nga ye mulokozi wo mu mubiri gwo. Omulogo yaani? Kyawandiikibwa nti teri ddogo eri abaana ba Isirayiri. Leka okukyogerako bwogezi naye ekituufu Katonda kye yali ayogera. Abooluganda kiki ekikankanya? Tonnafumbirwa naye nga Yesu ye mulokozi wo. Gumira mu Yesu ye mulokozi wo. Akulaba. Tonnafumbirwa. Akulaba. Tonnafuna mbaga entukuvu. Akulaba. Toyina kyakulya. Akulaba. Lwaki yayogera nti mujje gye ndi mwenna abalumwa ennyonta mujje eri amazzi abatalina zigula mujje mugule mulye. Naye guba odda mu buzibu toyita bani Yesu kuyamba. Weerabira Yesu ebizibu ne bikwerabira ne bikubekka n'okkiriza Sitaani n'oweta mu makubo amakyamu. Olumala nga togamba Mukama ye mulokozi wo nedda. Abooluganda Yesu Kristo muyite nga tokankana. Ate bw'oba omanyi nti okkiriza Mukama Katonda waffe tomuyitira mu ntiisa. Sooka omuyita kutereeza omutima. Bw'amala okukutereeza omutima ogambe Yesu naazaamu ennaku eno ennyambadde onnyambaza emirembe n'okusanyukira mu nnaku eno n'okugikimba. Awulyoka ogume otandika okulindirira Mukama mpaka bw'ajjawo embeera. Nyiikira okumunoonya. Tova mu maaso ge bannanga abooluganda. Tova mu maaso ga Mukama. Tovaamu. Ne bw'oba akugiddewo ekizibu ekiringa kiti kibaddewo tomwerabira kuba bye bulamu bwo ge maanyi go. Gwe tosobola kulwana na demons. Tosobola kulwana na mulabe. Tosobola kulaba mulabe akuliko. Tosobola laba mutima gwa muntu wabula Mukama bw'aba akulimu Yesu Kristo osobola okulaba emitima gy'abantu. Bw'onakkiriza obulokozi mu bulamu bwo ojja kakasa nti buno obulokozi ddala bulungi. Bw'onakkiriza Yesu mu bulamu bwo ogenda kulaba nti tokyali muntu wansi oli mu nsi wa mwoyo nga takkiriza Mukama ng'ali nawe takkiriza kintu kikutuukako. Okiwulira? N'agamba mu Yokusatu nti even if the whole army surrounds me I will not be afraid. Wadde amagye gonna gamwetoolodde ajja sigala nga takola ki? Tatya. Mu Yooluganda n'akugamba nti newankubadde ng'eggye linsinsidde okunywesa omutima gwange teguutyenga. Owulira?
ne bwenkubadde ebizibu bingi byesisidde gwolaba tova mu tofumbirwa ye gwalaba toyina mulimo ye gwalaba okola tofuna tova mu kifo ebizibu biri gwe gwalwala ebirwadde buli kimu nga kiri ku gwe okiwulira ebyo byonna tobitya kubanga maanyi go Yesu ye maanyi go ye mulwanyi wo kwa ebyo byonna by'otayina yabigaba gwe kkiriza Mukama mulindirire mugumiikirize mukowoole yita Yesu ajja kujja bakiddawo yamuyita bwe yamuyita n'amulemerako bana abagobe ekibiina kye kimugamba nti muddeeri n'asigala ng'ayita Yesu yawulira olw'okukkiriza kw'oyo omusajja Yesu n'adda n'agamba nti oyagala kukolera ekintu njagala kutunula yamuzibula olw'okukkiriza kwe Mesaki Abedenego Shadraka babasuula mu muliro yakkiriza baasanyuka baasinziriza mu muliro nga tebakoowa ne bakoowola Yesu mpaka ne bakobera Mukama mpaka bwe yajja n'abayita n'abalokola. Naawe tugamba nti ogenda kusabako leero ku makya weebake ekizibu kigaanyi weddemu amaanyi beera n'okukkiriza beera n'obugumiikiriza koowoola Yesu muyite kubaga emaanyi go byonna ebizibu ebikwetoolodde tebiyina maanyi kimba ebizibu binyoome kubanga oyina obuyinza bwekyazaalibwa Katonda kiwangula ensi Katonda waffe we yagamba mu kyawandiikibwa oli muwanguzi eri byonna ebizibu by'olaba wadde bikuli mu maaso si bibyo bitwalire Yesu omugambe Yesu nze siri mufumbo sina musajja Yesu obufumbo bwange si butukuvu Yesu ekizibu kino kibaddewo naye byebyo gw'omanyize ndi mwana we Yesu ajja kujja kuleki akulokole ng'atokkiriza ng'atoogumiikiriza toggwamu ssuubi tobeera mu mbeera tomala kumusaba ate n'obeera nga weeralika ogamba eno embeera enaavaawo kitegeeza tomukkiririzaamu kibanga boonalaba kati bw'oba otambula n'omujaasi example ng'otambula mu kizikiza naye ng'olina omujaasi akutte emmundu oyinza n'okutya tosobola nakutya kuba omanyi gw'otambula naye w'amaanyi agenda kuba buli kimu naye ate bw'oba otambula naye nga bw'otya kitegeeza tomukkiririzaamu nti anaasobola okukola ki okukuba ekintu kyonna ekize naye bw'oba oyina Yesu mu mutima beera mugumiikiriza muyite mukowoole Yesu ajja kujja akulokole buli mbeera yonna eri mu bulamu bwo n'addamu n'agamba nti even if enemies attack me I will still trust God ne bwe baba balabe bakwatakinze ne bwe baba bakuvuma ne bw'oba ng'oli mulokole n'agamba laba akalokole toyina siripa naye ogamba nti mulokole oli mulokole ne bw'oba ogamba nti oli ne bakwogerera nti laba w'ofaanana fe abatali mu bulokozi lwafe tufaanana bwe tuti fe abatali mu bulokozi lwaki tuyina kiti fe abatali mu mulokole lwabatalina Yesu lwaki tuyina ebirungi ebisinga ggwe trust Lord trust God bw'oba ng'osafalinga lwa Jesus trust Lord don't listen them gwekkiriza Mukama wowulira nga bikuyingidde bikulya duka fukamira yita Jesus ajja akwambaze akwambule ennaku saaba oluganda kyekigambo kya leero don't be afraid whatever situation don't be afraid stand by God call Jesus ajja kubeerawo mu bulamu bwo ajja kuwulira ajja kulokola bannange Yesu akola muleke okuzannyisa Yesu bw'oba nga wafuna omukisa n'olokoka n'olaba ku light kkiriza Yesu nti akola tokimba Yesu tomunyooma tomulinyirira Yesu ge maanyi go tewali kirala kyonna Yesu yasinga ebintu byonna tewali kirala kyonna Yesu yayinza okukulokola tewali mulala yenna any situation Yesu yasobola ogikyusa omuntu ne waba yeeyita atya Yesu yasobola okumukyusa you as a person you cannot change a man apart from Lord. You cannot change anybody apart from Lord. You cannot. Nakugamba impossible to human is possible to him. Gwe byotasobola yabisobola. Muyite wali mukukkiriza ne mugumiikiriza agenda kulengera. Yesu agenda kuka. Yita omwoyo omutukuvu ogulwana entalo. Akulungamye mu magezi ne mu kumanya bikusobedde. Oli eyo toyina kyakola. Ne bw'onaakaaba amaziga tekigenda kujjawo mbeera wabula ng'olina omulokozi wo ate ekinnuma bw'oba oli mulokole naye ng'okyakaaba naye ng'omanyi nti oyina ekyo ssebo kya bugagga ekisinga obugagga bwonna ng'olina Yesu mu bulamu kya bugagga gye bali bangi naye nga tebamanyi kintu Yesu tebamanyi bulokole bali mu kizikiza bakaaba oyo gw'osaasira
kubanga tannafuna kumanya kitangala kya Mukama. Naye gwe yawulira ekyo Mukama n'olokoka. Lwaki okaaba? Kkiriza mu Yesu, koowoola Jesus. Laba ali bw'ati ateze emikono gye, omuyite. Muyite mu kukkiriza ne mu ssanyu, mu kutendereza ne mu kumanya, mu kusanyuka ng'omanyi nti ye Yesu Kristo Nazalesi agenda okugirawo embeera ze gikime, kuba omanyi oyina eggye erisinga eggye. Oyina eyawangula amagombe n'okufa. Teri agenda kujjako mbeera abooluganda. Sitaani gy'ogendamu yeekuwa bizibu, naye Yesu waffe akuwa bulamu. Ebibye bya permanent ate bitaliimu bukwakulizo. Naye bya sitaani temporary naye nga birimu okukaaba n'amaziga. Byamangu neera naye nga birimu amaziga. Osula okaaba, osula oli mu ssanyu mu nnaku. Naye ebya Yesu bannange, bw'oba olina obulokozi bwa Mukama waffe Yesu nga yakukyalira, toddamu kuzanyisa kya bugagga ky'olina. Toddamu zanyisa Yesu Kristo. Kkiriza mu Mukama, ye mulokozi wo, yagenda okukuwa buli kimu. Teri muntu ze nkiddamu, teri muntu agenda kuyamba mu kizibu kyonna. Ne bw'oba ng'ofunye ekizibu n'obulira n'onoonya idea zonna eri abantu, tewali. Gy'onoonya idea Katonda ye yabatonda. Gy'onoonya yonna bonna be yabatonda. Omuntu yenna alina solution. Omuntu yenna alina amagezi gonna. Omuntu yenna asobola okuwangulira. Omuntu yenna okugirawo olusozi lwonna. Jesus yasobola okugirawo ebintu byonna. Gw'osobola okukoowoola n'akugirawo ekizibu ekiriwo. Omuntu Jesus waffe yasobola okuwonya ekirwadde ekiriwo. Lwakuba nti tolina kukkiriza ate tolina na bugumiikiriza. Naye bw'oba olina okukkiriza n'obugumiikiriza, Jesus ajja n'okukoowoola n'ajja n'akuwonya. Ekyo ekizibu ky'olina kivaawo. Teri mbeera Jesus gy'atasobola kujjawo. Kubanga kyawandiikibwa ng'agamba nti buli kyataasimba mu ggwe alijja n'akisiguukulula. Yakumanya tonnaba kuzaalibwa n'akutukuza ng'ovudde mu lubuto lwani? Lwa maama wo. Yabannange yatwagala omusajja oyo. Jesus yatwagala. Yakutukuza. Tudda ku nsolya kwambaza ekidibo. Si kikyo. Jesus yakutukuza. Yita Jesus akwambule mu ddibo gwe baakwambaza. Ow'ensi kye yakwambaza. Jesus yakutukuza. N'akugamba kyatasimba buli muyita n'akisiguukulula. Saaba oluganda togwamu ssuubi, togwamu maanyi. Yita Jesus atannalokoka. Okola ki? Lokoka osobole okumanya, osobole okuva mu nzikiza. Open your eyes. Yita Jesus. Tojja yita Jesus nga tonnaba kumanya Jesus akola atya mu bulamu bw'abantu. Jesus awonya atya. Towulira muntu kukunyumizaako bunyumiza. Wabula lokoka osobole okumanya Jesus. Ebiseera bisinga ffe abantu tugamba nti yes, I love God. Yes, you love him. Inside and you feel that you love him. Naye nga kyolina okumanya nti oyinza okuba oyagala Mukama. Naye nga ate simanyi nakyambagamba nga olina okwagala Mukama inside and outside. Ntegeeza ate inside and outside. Buli kimu kirina okubanga kituukirivu. Yesu waffe yali tavuma, tayomba, takola, kitakuba, tayenda. Okitegeera yali musirise, talina gwaddamu, talina gwasungwalira, talina gwakola ki. Ate nga naye ayagala Katonda. Katonda waffe kwagala. Niwalaba mukwano omugoberezi we yamulyamu olukwe, teyamuwalana, teyamukimba, yamusonyiwa. Kati goyinza okugamba nti njagala Mukama naye nga wabweru omubiri gwo gukola ebibi, gufulumya akamwa ebigambo ebikyafu, guvuma, gusooza, guwalana, gukuba, gulwana. You don't love God. You don't love Jesus. Abooluganda temwokala kubanga Yesu ebyo byonna tabyagala. Yagamba love your neighbor as you love yourself. Akuvumye tovuma. Jesus waffe yasirika. Jesus bamuvumye ebintu bingi. Jesus bamwogeredde ebintu bingi. Naye yakusigala atwagala. Tomanyi bwe basonyiwo yakunyiziza. Ani asobola okuwonya? Ani asobola okuwa omutima okusobola okwagala? Jesus yasobola okujja n'akujjako. Omusaayi gw'ogwo kyawandiikibwa mu Zakariya 9:11 ng'agamba nti ku lw'endagaano ey'omusaayi gye yakola n'abantu be kyavudde ajja mu bunnya n'abananula n'ajjayo awatali mazzi. Yita Yesu akununule mu kizibu ky'olina eky'obusungu, kinunule akikununulemu gwe katono ng'onyiiga. Eky'obujja kkiriza Yesu ajja akikunaazemu n'omusaayi gwo. Kkiriza. Ne woba olina ebizibu bitewaliwo yagamba nti ebizibu bwoba byenkana bitya, gwe jangu mu maaso ge. Jangu obyenenye.
omugamba abitwale ajja bifulange ebyoya by'endiga ebyeru. Mu Isaya 5:4 yayogera ku olunyolo 10 nti ensozi zirivaawo n'obusozi bulijjibwawo naye ekisa kye tekiri kuggyibwako n'endagaano y'emirembe n'emirembe teri kuggyibwako. Ekisa kya Mukama kikyakuliko jangu weenenye gy'ali okakase nti by'okoze obyenenyeza tosobola biddamu olyoka omuluyite mu bulokozi mu bulamu bwo alyoka akulokole mu ebyo byonna kusumulule. Teri Jesus kyatasumululamu. Ne bw'obanga gwe wakula buli kimu weesooza Jesus akikugjamu. Ne bw'obanga olimba Jesus akikugjamu. Teri kyatasobola kusumululamu. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Kyekyo kye ŋŋamba twagale Jesus. Toyagala Jesus kungulu. Yagala munonye nyikira okumunoonya ne waba kujjidewo ekizibu kitya nyikira okumunonya mubuuze kubanga yagamba ask me. Mpita nange nakuyitaba mu Yeremiya chapter 33:3 mpita nange nakuyitaba naye mboolesa ebikulu n'ebizibu bye tutamanyi. Muyite akwolese. Yatulekera mwoyo w'omubeezi alumiriza ekibi n'amazima. Yatulekera omwoyo agenda n'aketta mu nkambi yaani y'omulabe n'akuleetera. Muyite akubuulire kigenda mu maaso. Tasobola kulekerera kizibu kyonna kikutuukeko. Akubuulira ekijja n'olyoka okikuba n'akuwa n'amafuta agakikuba kubanga yayogera mu Luka 10:19 nti mbawadde obuyinza obulinnya ku njaba ez'obusagwa n'emisota na buli maanyi gonna ag'omulabe Sitaani. N'akugamba mu kyawandiikibwa mu Matayo 15:15 olunyiri awo mu 13 awo nti mbawadde obuyinza mbawadde ekisumuluzo eky'obwakabaka obw'omuggulu. Buli ky'onaasumulula kirisumulula waggulu. Buli ky'onaasiba kirisibibwa waggulu. Kati lwaki wulira eby'obugagga bye tuyina wulira ebyokulwanyisa bye tuyina goddeyo okaaba. Manya Jesus. No God. Allow your life into Jesus. Allow your life abooluganda bannange bw'oba omanyi olina ekyobugagga nga Jesus tokizanyisa kubanga God y'amaanyi esukka nawe. Gw'osaba Mukama n'osaba busabijje n'alyoka akulwanira entalo n'alyoka azikuba otuula eri kulinda kusanyuka kuba omanyi ali wagenda okulwanirira. Saba oluganda atannalokoka nkusaba olokoke. Nkusaba okkiriza n'omutima gwo kubanga ye akugamba nti okulokoka okkiriza n'omutima gwo n'oyatula n'akamwa ko. Era ng'oli eyo wena tonakkiriza mu bulamu bwa Yesu tonaba kukkiriza Yesu. Kusabuddemu ebigambo bino okkirize obwakabaka bwa Katonda ogambe nti I Lord Jesus nkusaba onsaasire mbadde wala mbadde munzikiza nga simanyi nti gy'oli yegwe mulwanyi w'entalo maaso gange naye nzize Mukama Katonda wange ondokole onjiweko omusaayi gwo onnaaze ebibi byonna bye mbadde nina ontukuze n'omwoyo mutukuvu era nga njetula n'omutima gwange nga nzikiriza n'omutima gwange nenjetula n'akamwa kange nti ndokose. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'abafu oliteeke mu kitabo ky'obulamu. Era Jesus bw'oli bw'ojja ng'olonda abalonde bo taata wange nange nonda ontwale. Olukusaba oluganda Mukama akuwa amaanyi. Mukama kuwa amagezi mwoyo Mukama kulungamye noonya kyaki gy'oli noonya okumanya kwa Mukama noonya okuyigirizibwa osobole okumumanyako bingi ojja kuwangula. God bless you. Kansabe Mukama osobole okuba ng'obuna obudde obuwulira kino ekigambo kya Katonda mu linnya lya Mukama wange Kristo n'omwana wa Katonda omulamu. Amiina.